Ate mugwanga erya Uganda jeno Museveni ayongedde odifula eryo bunkenke ate kyaddaaki munamawulire omulala atolose mugwanga nadduka awone ekibambulira kya drone ezibadde zimunoonya oluvannyuma lw'okukyaza aba National Unity Platform. Co-Pregen Media atemotomba nyingidewo okubanga atenkuwa update zona ezigenda maso mugwanga erya Uganda na gamba na video soka nga nojilikinga olomatu netubanga ate tweyongerayo ngomaze ojiulira no commentinga kafuluka nsumbu wa muko na yetu jakuba bolonji yes Dubai kata Jordan Saudi Arabia mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli tubebaza ate bwebaza yes chadachi embera mugwanga wanga oluvannyuma lw'okulangirira nti drone zaakomyewo ezibuzaawo bannayuganda buli lukya ezibuzaawo abantu buli lukya mwatu ate obunkenke bweyongedde kyaddaaki omu ku Baba TV walo TV emanyiddwa nga Baba TV munamawulire kyaddaaki yadduse n'afuluma eggwanga omukulu ono amanyiddwa nga Aloysius Matovu Kizza ono nga abadde ku Baba TV ng'era akola ne ku Radio Sapiencia omukulu ono kigambi okuba nti yadduse mu ggwanga ng'alabye batandise okumuyiga drone zitandise okumwetoloola drone zitandise okumunoonya era mu katambi akeetoloola ku social media mukulu ono yavuddeyo n'ayogera nti embeera gy'abaddemu ebadde yakutiisibwatiisibwa oluvannyuma lw'okuba nti yabadde akyaza nnyo aba Nup ne boogera ensonga eziruma abantu ate ne boogerera naddala jeno Museveni so mu mbeera eyo omukulu ono n'agamba nti abantu batandise okuntiisatiisa obulamu bwange nga buli mu matigga n'agamba bannange nyinza obutakisobola kanziruke misinde kanfulume eggwanga basajja tebannambuzaawo byebimu essaawa zino mwatu ebiri mu Uganda naddala abantu baffe abaliyo abali ku side ya opposition y'embeera mwe batambulira mbeera ya bunkenke yes abantu mwatu ate ebintu nga bino ate byebireetedde n'abazungu okuteeka jeno Museveni ne bamuteekako nati ne bamugamba asooke yeesonyiwe ebyokusima amafuta amalotereza mu nsonga ezo za human rights violation n'ekirabika tebwabula bino byo teyabiwulira kyovola abantu essaawa zino bakyawamba ono ye abantu bakyabawambira ddala tulinze tulabe ekivaayo naye nagamba oli ku mukutu Progen Media likinga commentinga era mwatuwe subscribing.